chake. Wanikatale yo mabana tulabe. Chiwanikira Yesu ataleyo. Wanikatala mubana wo. Wanikatala mwatimba. Kabila karachi. Mwemane kwakala Yesu mukama bamulukisa. Wanikatala mubana wo. Leka Yesu akwakira mulibelo Yesu. Wanikatala. Yesu asiziwenga. Embera yekomalero mulinyeria Yesu. Wanikatala yo mukama kwakirenga mulizime na byayitomo. What? Polynesian. Hallelujah. Gamba Yesu. Olwalero lwange. Era sigenda kudayo nga bwe nazze. Yesu nyamonjakire. Mwebale kwagala gospel music mukama bampere omukisa. Mwebale kuswaza sitaani kujja lunaku lwa leero. I love you so much. Njagala tuwole omukisa guno okubaaniriza nga 26 Novemba. Mujje tuswaze sitaani ekololo. Bamekanga lwano bwogenda kujja ekololo. Wanike emikono gye biri mu bbanga. Katugenda kola akalango mulirode. Tugenda kola bo. Kololo. Kololo. Let's go. I love you so much. God bless you. Make some noise for my sister. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire King Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: Note 7 Note 2 Note 4 25 oba Note 755 31 731 oba Note 777 Note 23 4 Note 5. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.